agava e Kampala malungi si malungi. Anti abasuubuzi bali miranga bali mu kukaaba. Ebintu bya bukadde bitokomose. E business z'abasuubuzi ziweddewo. Omuliro bwe gukutte ekizimbe kya Gazaland olunaku olwaleero ne gwokya business z'abasuubuzi. Abatunzi b'ebizigo byonna biyidde. Abatunzi b'obuviiri bonna buyidde. Abatunzi b'engoye byonna biyidde. Kye kigenda mu maaso e Uganda anaakumya omuliro guno. Abasuubuzi bali mu kwaziirana, bali mu kukaaba. Buli omu ayogera bibye, bagamba waliwo gwe balabye akumya omuliro guno. Ani yamutumye? Bagamba kuvudde ku masannyalaze. Bannaye emiranga giri Kampala. Emiranga giri mu kibuga. Abasuubuzi bakaaba. Abasuubuzi bawuluma. Bizinensi zaabwe zifudde. Emali efudde. Betwogeddeko nabo batutegeezezza. Babadde baakava mu banka okwewola. Ne basuubula bateekemu ebintu mu maduuka. Kibaweddeko. Okubanga amaduuka gaabwe gayidde. Bizinensi zaabwe ziyidde. Bannange kino kyewuunyisa. Gazaland ekutta omuliro. Buli kifo buli bonna w'olaba nga omuliro gufubutuka bufubutusi. Ne weebuuza gutambudde gutya. Nga gulinga gwe bataddemu amafuta. Nga gutambula ku sipiidi ya kizungirize. Kibi nnyo ti bizinensi z'abasuubuzi zoonoonese. Bizinensi z'abasuubuzi zifudde. Abatalina musango. Abasazeewo okukola babeere bulungi oli najja n'akuma omuliro ku bizinensi za banne. Batutegeezezza nti waliwo abagagga abakayanira ekizimbe kino. Bandibanga abagagga abo kwe kuli omu akumya omuliro ku kizimbe okulumya munne. Ne kati bw'oba nga muli bagagga mulwanagana, lwaki ate olumya abasuubuzi abatali mu ntalo zammwe? Lwaki oba olumya abasuubuzi abatali mu byammwe bitabakwatako? Mwe mwesootinge bo babawera andiroodi nti Katonda ye Mukama wammwe gwe mbamuwa ensimbi. Mwe okusinga okujja okwonoona bizinensi za bannammwe. Basajjammwe lwaki temulina kisa? Basajjammwe lwaki temwagaliza? Basajjammwe lwaki temulumirirwa? Bingi byogerwa, buli omu ayogera bibye. Batugambye mbu ne gavumenti nayo eyagala kutwala kizimbe kino. Mbu gavumenti eina ebintu bibadde banoonya mu kizimbe kino bibadde bateebereza. Mbu kwe kusalawo bakikumeko omuliro. Naye nga gavumenti biki byeyagala mu kizimbe kino? Biki bye yaleeta byewulira nga bya bulabe nnyo ng'eyina kwokya bizinensi za bannaabwe? Kibi nnyo ekiri e Uganda. Kibi nnyo ekigenda maaso mu nsi yaffe. Bwe biti bwe bibeerawo e Uganda, oli yeegwanyiza bwegwanyiza kifo nti wano walabika wakola najja nayo kya bizinensi za banne yafunemu omu. Kati wate okuba aliwo omuntu ayokezza abasuubuzi bano. Bo bagamba nti waliwo abagagga abalwanagana abeeyita bannannyini kizimbe. Kati kulabika kwe kuvudde omu ayokezza bizinensi zaabwe. Ekiri eno miranga, kukaaba, kusinda, kuwoloma, wowe yaaye, tugenda kujjawo ssente za banka n'owulira obulumi. Omuntu ng'alumwa nga ssente alina gy'agenda zijja bizinensi eweddewo. Lwaki mutulugunya bannansi okutuuka ku kino? Kino nno kituwa eky'okuyiga. Bwe tugamba nti tulwanire ensi yaffe, abasuubuzi abasinga beesuulirayo gwa naggamba nga bagamba ffe tebitukwatako. Ffe mutujje mu by'okwekalakaasa byammwe. Mujja kwonoona bizinensi zaffe. Kati ani abadde yeekalakaasa bizinensi zammwe okujja? Mwekalakaasi ki azze n'akuma omuliro ku bizinensi zammwe? Ensi bwe banga talina mirembe. Bagamba injustice anywhere is the stage to justice everywhere. Kati mwe mugaanye okuvaayo abasuubuzi b'e Kampala. Tulwanire eddembe lyaffe, tugale amaduuka, tugambe tewali kukola okumala omwaka mulamba n'ogiba myezi esatu. Tugambe tewali kukola naye nga Museveni avuddeko omusolo ogubagibwako muyitirivu
kati batandise kubocha mulabe kamwaganya okusasula omusolo nagamba katuboche waliwogo mali meseza diru nagamba kamboche lwaki tutukeno banange tweberelemu pefeko kulwa Uganda yaffe batugamba nti waliwo kwekalakasa baguni twekalakase tugenda okufuna eddembe lyaffe batuterwane ko fenga fe twali agenda tulwanirira batutalwanirira ensi yaffe abaana baffe gye banabeera mu enkya twali agenda kubalwanirira gwobonye n'omwana we agenda kubona abona kati obudde bwo bwamala ku dduniya kuno ng'okola emmaali buba bwafaaki nga batamanya ngamba bagenda kugitwala ng'omwana wo talina kyafunyeemu bannange tulwanirira ensi yaffe bino bijja kkoma bino weebirirwa gavumenti nfu omuntu yandibadde atuuka atya awo n'ayo kyekizimbe nga tewali amukutte tewali amulabye n'atambula n'agenda mu nsi engunjufu mu nsi erimu amateeka mu nsi efa ku bantu wandibadde nga baakalabala balya okulaba buli omu ntambula ye mu bizimbe kuuma bulamu bw'abannayuganda ne Museveni tebimukwatako kubaawo tewali agenda mujja mu ntebe kyova olaba bizinesi z'abantu zikufa ne zijja ngaye tebimukwatako mu Uganda okola bizinesi n'ogiyimirizaawo omwaka ogwokubiri ogwokusatu bannanga ekintu ekyo kiba kinene kiba ky'amaanyi omuntu oyo abasaana kuba na bbaluwa ya buzira Uganda bizinesi tezikyatambula bannanga okwokya bizinesi z'abannammwe basajjamu muli bakafiiri basajjamu muli balyaz'amaanyi nnyo lwaki oyokya bizinesi ya muno nga tumanyi byayitamu okujituusaawo weetuuse basajjamu musaana kufanga mwetakula bannanga ebiri e Kampala si birungi abasuubuzi bazirise kule maali yaabwe tokomose eweddewo emisana tukunga balaba ne nga tebalina kyakkola nga ne poliisi okujja okuzikiza omuliro nagwo kigulemye neewozambu simanya jjaamu mungi n'oya ekikyuzo ez'ekisiru lwaki toteekawo substations ku bizimbe bino ebiwanvu waggulu buli kizimbe kiba nga kirinako tanka y'amazzi nga baba bawuzibu bonna basumulula busumuluzi lupiira ne luzikiriza ebizimbe ebyo lwaki tutaana kufunira kimotoka kisooka kive ku station kigende kiteekemu amazzi kijje kizikiriza omuliro nga n'ebintu byaweddewo dda ekiri e Uganda olemwa ne tusaasira nnyo baganda baffe abasuubuzi abafiiriddwa emmaali bambi omukama aba naye si kyangu kizibu bizitowa kyamu nnyo ne tusabirigane Uganda yaffe ffe tulina okugirwanirira twegobe ku baana abasajja tebatwagala ate tebatwagaliza.